The Final Channel. Be in the know. Abalabi ba The Final Channel, mwebale okutuweereza, mwebale byonna bye mukola. Anyway, obulamu obw'ebbeeyi babwagala, naye ate tebasobola bumaintaininga nga obimanyi. Bebe kuli yajanga musala busazi nviiri. Naye ng'oyinza oba nje ssente n'okoowa. Talina magezi. Kuba enkolagana yali esukka ssente. Naye yakulembeza ssente. Nze nali mubanja, musalidde emyezi mukaaga tansasula, mubanja miliyoni nga 3 nzirese. Naye yakulembeza ssente. It is The Final Channel, be in the know. Jona wawade story ya bebe kulu. Yawandise oluzungu olukakali. Nga luzibu nnyo. Bebe kulu oluzungu le yawandise. Kyemmanyi bangi mukyaluvu nula. Mugamba, how can I fail ya be malfunction ibichi? Oluzungu luzibu, wana mu Uganda omuntu aizo gamba, you go and you'll come back again. Ndoza yeye njogere yo, go and you'll come back again. Ate go and you'll come back again. Kwegamba, ogendo de mirundi ebiri. Then waliwe njogera, as you slope down, jobera you can slope up. Nja kusomesaga yo kuluzungu olutono tono. You can only slope down. Toso agamba, as you slope up. As you slope down, as you slope. Because you can only slope down. You can't slope up. Kati bebe kuru, waduwa mkuru ono bamuyita Mati Baba. Ya sale mviri ezo ezala girwa. Bebe kuru, bane wacha alimbia mfuzi. Bebe kuru, ye alimukusara mviri. Sita hilo, joizo yite chigoli, bimeme ya. Abantu wakala bane wagamba na ye umusaji alina emyake meko kubanga asalo mviri yovu. Mukimanyi bulungi nange nina obuviri, so saagala nnyo kuyingirira buviri. Niyiwe nagambye, omusajja banno. Mwe mwazirunda, bali eri baagala bwa Lord Mayor bwa President. Eno omusajja akuzuganya lwa buviri. Tola banga awo sutepu, wabaira bakukubako oluta, lulise mata. Kasoke, kuwa omusajja ono obugambo bwe, aweyo, gerere, nkomewo. Anyway, nsonga ezo, nalisaga zigenda nnyo, nandigambye nti aina empisa embi. Sajja si mulungi nnyo embeera ze. Muntu mubi nnyo. Naye omuntu olwa naye omustadinga n'omanya. Kyovola n'akaviri akasembyo nga ogambye. Sinze yakakoze. Tachajja wano. Tachasobola kujja wano. Olw'ebyo bye yankola ne tusalawo twawukane. Ng'obanja sende n'okoowa. Ebyo byaliwo ezo scenario ezaliwo ezo mu quarantine. Sende ze nali mubanja nazimulekera. Kuba namugamba nze kintu kye nkoze. Mchala huu, ne familia yu, sina sente zenzi jieko. Sente entono nyo zemba jieko. Singa mbade kusaluni, kandi bade kakade. Ne bebumpa de mtuwa asatu mwetano. Ejinyo na chai. Mtuwa asatu mwetano, mkoze kubantu 12. Anyway, ubulamu webe ibabu wagala. Na ya atiti basu ulabu mente ninganga obimanyi. Ntio muntu wa inzo kujiwa mati na salida ye mvido. Mnundi gumu. Wawa kuwa de mtu wale tano. Ugo kubidi ya gamba. Ate chali wange. Nja kupostinga. Kwa gamba. Ubula mtiba sobula bu maintaininga. Sima nji chiba genda kukola na ye. Ubula mtiba bu sobula. Bebe kulu na Musa langa. Ure nkola gana jena ina ni manager. Kubali baita Josh. Kwena funa trust. Kuba Josh. Tiyali mtu muzibu mbia sente. Nga Josh ya mtu kukua ina kukula ke mtu wala asatu. Ngo saga. Nazikuwa. Nenge chintu chokuza cha mtu wale tano. Kati kwegamba Josh ya zimba nyo trust erinze kubebe kulu. Noza muli de. Kino nechinzi jukiza. Bobi wa inainaka imba kia imba nga. Bebe wa yakola video nga pangisiza bujini. Na atavu sasula. Kwegamba bebe. Ebindu vya ofa vino vimu nyumira nyo. Na yesevo. Awea inenge lija gambi. Na sana famile yo ne mitwe 15. Ne nkua emitwala 3. Nsose ni ngamba. Emitwe 15 mitwala 3. Si sente nyingi. Kuba fe vi enviri tu sara za mutwalo kakaga. Ne yesevo wamu emitwala 3 kwa mitwe 15. Chitegeza buli mutwe. Bagu salida emitwala ebiri. Na ye. Waluwa chiriche wa itakirasi. Nchimanyi. Waluwa faba kwa atobu simu wa tekino. Waluwa balabida kwa iPhone. Waluwa wa Samsung. Elami kasaluni yono mwami. Jeba ita high end. Chide gezo genda yongo zirina. Katia nengeja gami. Waga lomu na mwebe ina ete wabusobola.
Omanyi tuwade muloko dauni. Enviri yazisalira waka. Na agamba senga muze kusaluni. Mwandi wade wakakade mwe. Na yosevu. Ukusala enviri yazakakade. Ukusala enviri yazakakade. Simu Uganda limu awasajja abajogera ddala. Kuba webanga saluni yono omwami. Ainegeri jagambie Joshi na Musa lange enviri omutwe mitwala asatu. Simu nazi wayo. Mukama katonda nyongera amanyi mukama nyongera amanyi nyongera amanyi nsaleka kabiri ke mitwala asatu kati jona wakolede story ya Rema nga dokita Hamuza bamusaze akaviri nakalevu nowoza bwebu nobulevu obwalagirwa sebo omukuru ono sebo mbo asala enviri ze mitwala asatu ndowoza kati mulabye lwaki omusajja ono ayinza okubanga maneja we yamuvaako akasente k'ebivulu ndowooza we kakeerewa oba maneja ali anoona sente z'omuyimbi because bebe yasulagolinga nnyo n'okumala amakaage naye kasebo kati ayina ennyumba ezimu kuzisinga abaserebu mwaziraba ali awo munamba emu oba namba bbiri bebe ennyumba yaserebu esinga onyirira naye oba ne maneja nga asala enviri za mitwala asatu oyo mugobe enviri bali nazisalira mutwalo kati bamagamba ne danero yogeza nnyo obunaku kati gwosala eze mitwalo asatu tezidda mukula tebereza omusajja nakusala akaviri nga akabebekulu n'okateekayo ku Facebook omuyayi n'agamba naye omusajja omukulu ovaddi mukusala ebigooli ndowooza olabye ensonga lwaki tebamusasulanga wasalanga obuviri ate ne bavuma omusajja ngamba kati mubebe ebanja we lya mususeko n'agamba ewanyu waawe eza asatu nga nina omwana asobola okujja n'asiba akaviiri ku kakaaga kansibeka n'akakakaaga nyirire kaba masayika akakaaga kati ke yatandise okusiba alabika yabazeemu n'agamba musajja mati baba togenda gaggawalira mu famire yange ng'osala buviiri kansibeka no nze mbagambula obuviri bwange buno obunyirira balabika video mwakalabye obuviri bwange tebugendangako mu saluuni mbukozesa kyangwe waka nesebo wentambula nentuula nawo gamu sajja yetadde akasente mu nviri ze sente sizirina ezo ez'okudibuuda mu kaviri sizirina naye omukisajja ono mati baba yasaze barema kati ndowooza mulabye kiraasi eno gye bayita kiraasi dokitamuza gye yaleese wababanga akalevu bakasaze emitwalo asatu balabalamu bameka bafuna omusaala ogw'emitwalo asatu bangi ng'ezo nno za mwezi omusajja n'asooka azisalamu akalevu awo naawe n'okkiriza n'ogamba ayizulu katonda nze wankola ki si mu mitwalo asatu bazisasula omuntu omwezi ezo nno ziba ssente era agamba tukuwadde omulimu zannero era kati mu mulimu guno buli mwezi tugenda kusasulanga emitwalo asatu yeye mbeera gye tulimu wane Uganda mwabali ebweru yawelesa mwalibuuka naye mukimanyi bulungi waliwo n'abakozi wano mu Uganda abakola ewaka nga bakusasula ekiziike kyo omwezi kiziike kiramba ate nga olumu bamanyino bakubamu ku ndobo gamba tetuzirina ezo ez'omwezi guno kifula banze sirina mukozi sirina gabba sente z'abantu naye gosimanyi kyokirowoozaako era ono gayi y'omwe yakola akaviiri kali akawaiti ke nabawa mati baba abadde nga akolera famire ya bebekulu okuginyiriza okunyirira bwetyo so gobe n'ayagala okunyirira nga celebrity famire eyo osobola okugendayo n'obakusala akaviiri akasatu n'otusibako omwezi oba tekaddemu kukula mati baba agamba ni kati bino ebintu. Bintu bino bina bingi kye byogera. Nga tujeeko ebbeeyi ya kaviiri. Standard of living. Ebya bebekulu n'obuviiri. Ne zuwe nakati mati baba alaalasa. Omusajja oyo. Musajja muzibu nnyo mu nsasula ye. Mbu ate ne mukana akasatu. Bw'akasala leero nga muzeeyi. Akalevu kasatu. N'asooka waayo omukaaga. N'akubira kawo ndowooza kafe kusaasira. Muzeeyi yatuwaddeyoko. Why can't people live in their means? I believe in people living in their means. Hey. Live in your means. Oleme kufuna kati omusajja omukulu nse wulire nti bakubanja ez'enviiri, oli akubanja obupale bwa video, oli ebintu bino.
sibirungi kuulira ku myaka gino. Anyway, mukweyongerayo mawulire amalala. Amawulire amalala mukweyongerayo. Penge penge alina sebuka video kata denga atabuse ngalaga anti Balaam alina ne babuloga bakolagana nabo okubeeranga bamuwanvuya kankakuwe penge penge nganyonyola. Era anyonyodde ensonga lwaki olowooza Dr. Jose Chameleone tebamuwadde kadi. Tewali muntu akuwa ssente ng'omuvumi paka ku ntikko ng'akwebaza ki. Baganda bange mwenna abakola omulimu gw'enkola ngenda basooka babuuza ekintu kimu. Okuggyako ng'oli musiru. Sooka otunuulira abantu abali ku gulawundi amusajja obala bwe bazaatwala ani ali obulungi. Bakwata radio personality mbasajja minyo ne bamufuula omusajja omusiru. Mbagena muwa dabo kabine liridawa. Liridawa dabo kabine. Na yeba musiga mche baita ensigo yoku chayibu abantu. Today ya sirika. Meaning political career yeba ajita. No wanama uli yeba abusanyi zao. So kutuneko example ya abantu. Omuntu bala mbaku gama ntingenda kubatu usewa president. Bameka bachu usizobu la mtu genda kubandaga. Na hati goli monsi yegula ya osobro kubanga weko debi intu vyo nubango osobro kwetu usaki ulichimu kubambu nanga. Tise mtu geza geza koko singa liwa luwa akalido. Wede wano siwaka. Wewe vitu vyo ino kebe la nogama na yemu. Ono msaja ina wayagaro kuhu. Wanya wayagaro kuhu teka ngani. Nemwe bimute mbidaba. Nse nasoka na yukula posti na mponi ngo msaja mama ita Eddie Mezaya. Posti maajidaba ni magaba nangi. Eddie Mezaya nkulamu size ni mwagamba ni family yo ni mwagamba family. Nguzi ni msajja mugezi nyo. Ni mwagamba ni mwagamba abana banda bili. Ni mwagamba nile kila okusaba senti. Nsobolo ziko lachi uzesa bila. Mulu nakuruelu muu. Rwenjini wendi kodi inge simwe yunga mazola ba posti inge. Tadde kwe kube simwe inge ndali kodi inga ngankubila. Ula mazola kulaba ntadde yo posti ingo mwami ngankubile simwe. Bebebe nabia yo gira bichi bichi. Anziju kizanga wendi nebi simu kubulaibe neta zosa sulabiru. Eddie. Na buli mwche na inendoza Eddie Mezaya chino njaka na mzoka mchitegele. Chana kuna nyoti solo kola video na embira nga niku. Kupasi chikola nkumu istole yange no zocho chimanya. Jeo video nga nsiba nko gila kuteri iyo. Na inge na kuze sagwe. Na bantubo na bali kumitimba gano bama nyenti no. Waluwe mbeze suino kubanga solo kwe jamle. Tue burula mufinga fe. Okusini za kuyula ifsailo ya foba neje tukulide. Na embira ya fe. Katukuba tochi wewa kawa finje. Tufa wazimiride wachale ilo. Osiwe watepanda tugu na buswazi. Bulibo jebu laya. Ngagwe wampade kizampu upo ninabiru zoku sasula. Mkatu na mkulu Eddie kasoke mkubuze chibuzo chimu. Nze nganze mwontu nuli yobo mwunche nari kubulaya. Yari choisi yoku kuja kumawanga wano. Wacho mwontu akugula. Akula ganti na inasasula biru zo. Goku kiziganya na yobo kwa gechi. Political party sibebe na mbonya mbonya mbonya. Mkandawe kenjini ya kwenye gili zoku deka. Wachigwe bakula ganti chizibu cho just biru. Mino bensonga chibuli mungye na aliebu laya. Nse mbabu ulira. Buli bloga kuhula bae na aliebu laya. Nga akula posto vana wabati akula mungapu video. Nenga inabia awandika. Haba singa basa sulabubiru wawe Justin Chigwa. Life yonga tenata andika kufa Uganda te walina biru. Tuwali Uganda te tuina biru. Uganda wakula. Oyo penge penge. Kangweka video kana. Nange njaga la tumirako. Sokane famile yange. Mwena mwena mba tumide. Netumira sister wange Bira Alia Princess nawe nkutumide. Netumira mkwano gwange Ali Dubai Evelyn nawe nkutumide. Netumira mkwano gwange Ali Saudi Arabia Bira Postes nawe nkutumide. Netumira mkwano gwange Ali Somalia Kiza nawe nkutumide. Netumira tumwesige Edson nawe nkutumide. Netumira omwana wange Mumbere Kenneth nawe nkutumide. Netumira abana bendi nabo mu film industry namwe batumide. Ne director waffe nkutumide. Netumira abana abali mu team Princess Alia Music tumide. Dan Defile Muhindo mwena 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 mba tumide. Netumira baganda wafe abali WhatsApp ya kasese bata abroad namwe mba tumide ko bagala nyo. Netumira abana abali mu WhatsApp ya Master Wavawala namwe mba tumide ko. Netumira mikwano jange mwena mwena
bagamba nti mbagala nnyo muli bangi naye nga sitobala bammalayo. Mbagaliza olunaku lungi Mukama bankuumire. Bye bye, mbagala nnyo. It is the final channel, Be in the Know. Gwe wenaye na ka video koyagala osindika, ogenda wali ku Facebook page, the final channel is spelled DA. Ekigambo final mu luzungu, channel mu luzungu, n'obeera nga osobola okugenda wali ku about n'onoonyaako ennamba y'essimu so that obeereza ka video ko. I'm out for now. The final channel.